tumwebaza olw'ebirungi byatuteeramu n'abantu ab'enjawulo betutambudde nabo era betutambula nabo betusanga ku makubo ne tukwatako n'abatusanze mu makubo ne batukwatako. Tumwebaza n'olw'ababi batufunako obujja, enge, effitina n'agatimatima. Tukwebaza bulijjo olw'okutubikkulira abo abeekwese, okutulaga abo be tutalaba n'okututeesezanga wakati mu bubi. Naye ng'era tukwebaza olw'ebirungi byonna eby'omubiri n'eby'omwoyo. Si ffe tusaanidde, wabula kyali kisa kyo ne tubeera ekyo ensi kyeyinza okuba ng'eyagala. Tusaasira nnyo bannaffe abafiiriddwa ebyabwe n'abaabwe. Tusaasira nnyo n'abo abatatwagala. Kibi nnyo naye tetulina kyakukikolera. Naye ne tubeebalizaako ebirungi ebyo bye mufuna mu biro bino. Wano we tutudde olwaleero waaliwo abaatuulawo emyaka 400 emabega. Wano we tutudde. Era wano we tutudde olwaleero walibaawo abatuulawo emyaka 400 egijja. Teri amanyi bwe bafaanana, teri amanyi bwe balibeera, wabula tukkiriza bukkiriza nti baliba bazzukulu baffe. Nabwe kityo tujjukizibwa kutambulanga mu nsi n'obwegendereza, nga tujjukira nti Katonda bw'akuwa ekisa tobeera wanjawulo ku balala, wabula baakikuwadde olw'okwagala kwe, naye n'okusingira ddala okubeera akabonero ak'essuubi eri abalala oba okukikozesa okusitula abalala. Wonna w'oli tobanga omuziziko mu kkubo ly'omuntu omulala. Mu byonna by'okola togendereranga okunyigiriza omuntu omulala. Mu byonna by'oteekateeka weefumiitirizenga nnyo, anti nze ndi wa bujja, mpala n'emirembe egiwerera nno ddala olw'ensobi ezikolebwa abo abagisoose oba abagikulembedde. Tubaaniriza mu nteekateeka yaffe ey'olwaleero, manya ky'oli, manya omulimu. Tubeebaza nnyo mmwe abambadde engoye zammwe naye ne musigaza emibiri gyammwe. Tubeebaza nnyo mmwe abambadde engoye zammwe naye ne musigaza emibiri gyammwe. Kikulu kubanga egyo gyo giribeera nammwe, engoye ne bwe ziribaggyibwako, ne bwe ziritaataagana, ne bwe ziriddugala, mulisigala n'emibiri gyammwe. Enkya ya leero nsaba twefumiitirize ku kubala ebibala, ekiragiro ekisookera ddala oba ekyasooka, ti mubale ebibala. Mubale ebibala kye kiragiro ekyasooka, mubale ebibala. Okubala ebibala, buli bwakulagira okubala ebibala, kabonero akategeeza nti ensigo already mweri. Tosobola kubala bibala nga tomeze, ate tosobola kumera nga tovudde mu nsigo.
kyokka ensigo tesobola kubeerawo kumera nga teri mu ttaka, ate era naawe tojja kukula nga tolina mulandira. Eyatutuma okubala ebibala yenna yakirina enkoto w'obwongo bwe nti ensigo eteekeddwa okumera weeri, ettaka mweteekwa okumerera weeriri, era erina obusobozi bwonna okufuuka ekibala ekinene eveeko ebibala. Buli mutonde gw'olaba atambulira ku ttaka lino, buli mutonde oba azaalibwawa oba akkiriza ki, buli mutonde asobolera ddala bulungi okubala ebibala. Emabega eyo twabategeezaako nti omuti bwe gumera gulwana n'ensi okukula. Ekifenensi bwe kiba kikyali kito, omufenensi bwe guba gukyali muto, teri agulaba, naye tekitegeeza nti si mufenensi naye tebaagulaba, kubanga mu biseera ebyo teguyina bibala. Abeetaaga okwokya amanda bano abatema ebibira bano batemako n'amatabi ne gukaabamu katono, ne guddamu ne gwebumba ne guzibawo ne guleeta ettabi eddala, okutuusa lwe gulwana n'ensi ne gubala ebibala. Ne tubategeeza nti bwe gubala ebibala teguyita balya. Abalumiddwa enjala ne bagulengera nga gulina ebibala, ne bwe guba mu nsiko nga waliwo ssere mungi n'amaggwa, basaawawo ssere n'amaggwa bakutuukeko. Ne tubategeeza nti tegutwala mu katale ebibala byagwo, akatale ke keetaaga okutunda ebibala ebyo era ke kajja gye guli. Ne tubategeeza nti buli lussa gussa, tegufaayo oba olussa luli baalya oba tebaalya, oba byonna byavundira ku muti. Ne tubategeeza nti buli ajja gye guli tegumutunuulira ggwanga lye, tegumutunuulira nsikiriza ye, tegutunuulira bw'ayambadde, bw'afaanana, gumuwa ebifenensi byonna by'ayagala kevuna bibanga ku muti kwebiri, nga gunoonya ekintu kimu, butasalwa butatemwa. Ekitegeeza nga n'omuti obuti gukimanyi nti okubaawo kwagwo ku nsi n'okuwangaalawo kisimbye amakanda mu busobozi bwagwo okuwaayo kye gulina by'ebibala. Kaakati naffe amakulu gaffe ku nsi n'okubeerako nga tukuumwa nga tulabirirwa kwe kuwaayo ebibala byaffe, kwe kubala ebibala abalala ne babyebalizaamu ne babirya. Era etteeka eriri ku butonde obw'omuntu, teri muntu afuna nga tavuddeeko kibala. Newankubadde tubeera mu mulembe omuli abantu abaagala okuteega obuteezi, banoge bakungule ebibala naye nga bo tebalina kye basize. Buli atambula ku nsi muye mulimu ensigo,
ensigo eyo yerina okumera ebala ekibala. Eyamutuma yamugamba kubala bibala, wabula teyamugamba weesige mu ttaka, weekuume, weefukirire, weeriise, ogumiikirize abakulwanye, ogule osse ebibala. Ebyo byonna yamanya nti gwe mulimu gwaffe. Wakati w'ensigo n'ekibala waliwo olugendo lunene. Wakati w'ensigo n'ekibala, bw'oleeta wano ensigo y'ekitaffeeri n'ogissa wano, n'okwata n'ekitaffeeri ekijjudde ekiwedde ekikuze obulungi n'okissa wano, wakati w'akasigo kano ne kino ekitaffeeri ekinene waliwo olugendo wakati. Ensigo eyo byonna byeteekwa okuyitamu esobole okussa kino ekitaffeeri. Wakati wo n'ekyo ky'olina okufuuka mu nsi waliwo olugendo, waliwo ebyokukola. Togenda kubeera bubeezi mu ssaala okuva lumu paka ntenvu 31 ogambe nti ogenda kumera bumezi. Ekyo tekiriiwo. Eyakuwa yakuwa nsigo, obusobozi n'amaanyi n'ebikolwa okugimeza eveemu ekibala kye yasuubira era kye yakugamba ogenda obeere. Buvunaanyizibwa bwo. Buvunaanyizibwa bwo. Oyo oyo tumufudde ekintu ekiri awo abantu kye bazannyisa obuzannyisa nti nja kujja nkwate bukwasi ntwale. Tekisoboka. Ensigo temala gavaamu kibala. Ensigo bw'ogikwata n'ogissa ku ttayiro w'osulaawo ne bw'osaba essaala ezifaanana zitya nkukakasa tesobola kuvaamu kibala. Olina okumanya ensigo emererawa nti mu ttaka. Okukkiriza ku kukugambe gisitule gitwale mu ttaka, naye nga tonnagiteeka mu ttaka, ettaka eryo liteeseteese bulungi. Ensangi zino bakebera n'ebiriisa ebirimu bikwatagana n'obutonde bw'ensigo eno esobole okweyagaliramu obulungi. Bw'ejja ey'omutunsi ogirabiridde, ogikuumye ebisolo obutagirya, ogifukiridde, ogyongeddeko ebigimusa, ogirabiridde, ogiwagulidde esobole okukula esse ebibala. Waliwo abantu abalowoozesezza bannaabwe nti banakkiriza bukkiriza. Okukkiriza kikulu era y'empagi esooka mu lugendo oluli wakati w'ensigo n'ekibala. Ekisooka oteekwa okukkiriza nti ensigo mweru ogirina, embala eyo ogirina. Oteekwa okukkiriza nti byonna bye weetaaga, bye wateekebwateekebwa okubeera byonna obirina. Y'empagi esooka. Kkiririza mwoyo eyakuwa ekyo ekikulimu. Ekyokubiri, noonya okumanya n'okutegeera. Noonya okumanya n'okutegeera okukwatagana oba okwetoololera ku ebyo by'oli. Okumanya okwo kulimu obw'omwoyo, kulimu n'okutegeera amateeka g'ensi, ate n'okubeera n'obuvunaanyizibwa. Otya oyagala kusimba mmwanyi, musimbe nno emmwanyi mmwe. Bino mubiveeko, musimbe emmwanyi, mulabirire emmwanyi. Emmwanyi emala emyaka 4. Amadaazi 40 mayitirivu ssebo. Kuba kaakano kankutegeeze n'ekinaabaawo mu Museenene tokimanyi. Kati osinziira otya ku byaleero
okutta ekinaabaawo mu seenene. Keera ku makya noonye wali endogwaze emmwanyi, bw'oba oyina ettaka genda ozisimbe, olabirire, osirike. Omu oyo asingiridde emyoyo, nannyini gyo, nannyini nsi eno, nannyini kugiteekateeka, amanyi gye tuva, amanyi we tuli, amanyi gye tulaga. Ffe abantu tumanyi, ffe situmanyi, naye ye aba amanyi gye tulaga. Bino byonna bye muwulira ebyo, mugende mufune endokwa, musimbe emmwanyi, muzirabirire, muzikuume bulungi. Kale tunaazirya obuli ne tuzigaaya ne tuzirya ng'emmere. Bwe zirigaana tulizirya buli, naye nga weeziri kwe kukkiriza okutuufu. Omuntu akkiriza nti ngenda kubeera mugagga n'akoma awo, amakulu ge gaba matono. Naye omuntu akkiriza nti ngenda kuba mugagga ng'alina ebikolo bye eby'emmwanyi 200, oyo aba n'okukkiriza okulamu, ono aba n'okukkiriza okufu. Ene musimbe emmwanyi, tube n'okukkiriza okulamu. Tebabalimba. Mu nsiko eyo waliyo ensolo 2, empologoma n'obugabi. Empologoma zirya ku ngabi, naye omutonzi w'ensiko eyo mugezi, takkiriza mpologoma kuwera kusinga ngabi, kubanga bwe zinaawera obungi tezijja kulya, zijja kufa enjala, anti zijja kulya engabi ziggwewo. Kale kyava alaba nti lwe ziyitirira ng'aleetawo ekintu mu nsiko nga zikendeera, ate tayinza kukkiriza ngabi kukendeera. Wateekwa okubeerawo okwenkanankana, era abalaba buli okwenkanankana lwe kubulawo wabeerawo okusoomooza kungi eri abo abalina amaaso agalaba. Kale tolekaayo kuba mu kibira kuba oli ngabi. Obukuumi bwo omu oyo yakuteekawo. Buno obugabi obunafunafu kwe banaalyanga, empologoma bwe zinaalyanga, anti empologoma ekeera ku makya ng'ekimanyi erina okudduka ennyo okusinga akagabi akataagala kudduka ekalye. Kyokka n'akagabi kakimanyi nti kateekwa okudduka ennyo okusinga empologoma esinga okudduka, basinga tekakikola ajja kkalya. Ffe tuddukira mu ki? Mu mmwanyi. Gy'emisinde gyaffe okuva emabega. Bajjajjaffe baali bagezi, ne bakwata emmwanyi eyo ne bagissa ne mu nnono. Bwe tugenda okwanjulwa batuleetera emmwanyi mu kibbo ne tugirya. Ababuyabuya abamu babalowoozesa nti balya sitaani. Ababuyabuya abamu, nga nze sirya ezo mmwanyi. Babuyabuya tebaamanya nti bali baddira ekirime kino ne bakigattako omuwendo, ne bakisembereza ddala eri omuntu ono amanye obukulu bwakyo n'amaanyi gaakyo. Buli muntu abeere n'ensimbi mu makka ge ng'alina emmwanyi. Mwe temwakimanya. Mutuna wina munnange oyo gwe twagenda naye eyo okuzaalibwa, ffe situlya mmwanyi. Ebyo ngambalaba omubuyabuya ono yakulirawa. Bw'olya emmwanyi olwo oba olidde sitaani. Mwaba mutya mmwe? Oli aleese ekirime akisembeza, edda omuntu okukuwa ku mmwanyi ye wabanga wa nsonga ne mu kutta omukago bagikozesanga ebintu ebikulu ng'ekigendererwa ki? Buli muntu yenna amanye obukulu bwayo. Buli muntu yenna amanye obukulu bwayo. Kale mugende mulimu emmwanyi bino ebyo. Zino embuyaga ezitambula. Ebyo biyita. Bajjajjaffe bagamba nti enkuba bw'etonnya ebingi bikya. Ebingi bijja kukya. Nebyo byonna bijja ne biyita, naye basi tusigale nga tukola ebyo tuteekwa okukola.
So mu lugendo lwaffe wakati mu nsigo gye tuli ne wano ku kibala kye twagala okufuuka waliwo ebikolwa. Ekisooka tugambye kkiriza, ekyokubiri noonya okumanya n'okutegeera. Okumanya n'okutegeera kufugibwa empagi 3: obw'omwoyo, obw'omubiri n'okwewaayo ggwe. Ekyokuna, sigala ng'owuliziganya n'omu oyo ali mu ggwe buli lunaku mu kwasiriikirira, mu kwefumiitiriza, ng'olowooza era ng'oyogera naye ku ekyo ky'oli. Oli yabagamba bw'oba oyagala okwogera naye twafuluma bweru kugenda eri. Yingira mu kisenge kyo weggalire. Yogera Mukama kuba ne bw'oba tonnayogera amanyi. Ekisenge gwe mubiri, si yenju mw'osula, gwe mubiri. Sigala ng'ofuna akadde oyingire mu ggwe oyogere naawe. Ekyokutaano, baako ky'okola, ky'ofulumya, ky'oteekawo. Baako ky'okola, ky'ofulumya, ky'oteekawo. Bukya ku makya nga bwe bukedde olwaleero, baako ky'ogenda okukola ekiraga oba akabonero akalaga okukkiriza kwo nti ddala weekuli. Okukula kwaffe mu nsi kusinziira ku bukulu bwaffe mu mwoyo. Mu mwoyo tutegeeza okukkiriza kwo. Obuwanvu bw'okukkiriza kwo bwe buwanvu bw'enkulaakulana yo mu nsi. Tuula ng'okimanyi nti wooli awo oweereddwa ekirabo, naye okusobola okukiba kiveeyo, obuvunaanyizibwa buli mu mikono gyo. Bw'oba tolina ky'okozeewo, onoogenda n'ebirabo byo mu bijja ewali bannaffe abaasooka okugenda. Waliyo ebitabo bye tutaasoma, waliyo ennyimba ze tutaawuliriza, waliyo amaduuka agataggulwa, waliyo amakampuni agagendanga ebirowoozo, waliwo engoye ze tutaayambala kubanga abalina okuziteekateeka tebaaziteekateeka, waliwo abakulembeze abagendanga abagoberezi. Gwe weefumiitirizeemu, lwaki oyagala okugenda n'ekyo ekyakuweebwa? Kijjeeyo kiwe ensi, ekifunemu. Gwe ne bw'oba tofunye nnyo okusinziira gwe ku lupimo lwo olw'ensi, oleese okufuna mu b'omusaayi gwo. Gy'emikisa gye tusisinkana olw'obulungi obwakolebwa abaatusooka, tusaasirwa ffe ne tuggirwayo obulungi obwo bututambulireko, butulabikiremu. Olwakiri ekitasobola kukomererayo ekibbulukuka buli mulembe. Tubeebaza nnyo okuwaayo obudde n'okuwuliriza. Tubasaba mube bakalabakalaba ng'obwana bw'emisota. Era tubasaba mube bagezi, munoonye okumanya n'okutegeera. Bw'obanga okedde okukola obulungi nga ddala bulungi era nga tolina bubi bw'ogenderedde, obukolenga n'omutima gwo n'omwoyo gwo n'okwagala kwo n'okwewaayo kwo n'amaanyi go n'amagezi go n'ensimbi zo n'ebiseera byo. Ebisigadde birekere ng'oyo abaakusabye okukola obulungi obwo. Omulimu gwaffe kukeera kujja wano. Ebisigadde ebikolwa ekyo tebitukwatako. Nze sifaayo oba naabeerawo omwezi ogujja guno nga ntuula mu studio eno oba siibeeremu. Ekyo ogwo si mulimu gwange. Omulimu gwange buli lwempeereddwa omukisa nzije nkozesebwe ng'eddoboozi, mpisibwemu ebyo omu oyo by'aba yagadde okuyisaamu. Ennaku z'omwezi 13 Ntenvu tugenda kubeera mu Inspiration Night wali ku Popo. Ffe we tubeera gy'okutusanga tujja kubeera ne bakama baffe ab'enjawulo, tujja kuba bategeeza. Gwe weeteeketeeke bwetesitesi 13 omwezi gwa December ye Ntenvu, essaawa 11 ez'olweggulo paka essaawa 3 bwetutyo tutera okutambula. Tubaagaliza eggandaalo lino erya Dimansi eno eddungi. Tubaagaliza okumalako omwezi oba ezzooba erya mukulukusa bitungotungo obulungi.
muno entungo mu ebitungotungo mu byakulukutiranga tugenda okuyingira mu seenene ebibadde byagaana okubuuka biryoke bibuuke ebibadde byagaana okubuuka biryoke bibuuke ebibadde byesibye biteebwe bitambule tulabe ekisa kya Katonda ng'ate nate kizzeewo. Tubaagaliza okutandika obulungi omwezi gwa Museenene kuba bwe tunaddira wano ajja kuba Museenene. Tubaagaliza obulamu tubaagaliza okumanyi tubaagaliza okutegeera n'amagezi nga magezi. Tusisinkane Dimansi ejja omu oyo nga ye mubeezi twatula n'akamwa kaffe nga tukkiriza okubaawo kw'ensi eno okubaawo kw'obwakabaka bwaffe ate n'obuwangaazi bwa Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka. Mukama Katonda ababeere tusisinkane nga ye mubeezi.